والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Tuyingiddeko ne pulogulaamu yaffe okukula ebibuuzo ne Sheikh Abbas Bayi Ssenkuba. Tuli wano tusinzidde Kansangala University tugenda okukolera pulogulaamu eseekamu kasiki bbiri. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ميبزا تمتلز الله تمسب الله سبحانه النبي محمد صلى الله عليه وسلم. أوليزا بفي أبارض إسلام ميديا بغانا بفي سبحانه بوني كاسانغالا إن كتجا في سيغادي banilizanga mbabuuzaako nti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ekibuuzo kyaffe ekisooka musiraamu abuuza salaati duha eggwako ssaawa mmeka? Salaatu duha eggwako ssaawa mmeka? Katandikire ku duha kyeki? Duha ye ssala esaalibwa nga obudde bwakakyala enjuba yakavaayo kigero kyaffumu. Salaatu duha saawa emu kitundu emu ebaita duha eriko obujulizi mu sunna. Nabbi yagamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man salla alfajra fi ljamaa, yenna asaali sala ya fajiri mu jamaa, yagamba thumma qaada yadhkuru llah, oluvannyuma n'atuula ng'atendereza Allah hatta tatlua shams, okutuusa enjuba weekola ki? Weevaayo. Thumma salla rakaataini, oluvannyuma n'asaalayo rakaa mmeka? Bbiri. Kaana lahu mithlu hajjatin wa umra, Allah amuwa empeera ng'eyo omuntu akoze hijja naki? Tamaman tamaman tamaman, nga bijjudde nga bikoze ki? Nga bijjudde. Hadithi mweri mu sunan. Kakati ebigambo ebyo nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yali ategeezaamu salaatu ad-duha inda kathirin min ahli al-ilm. Ensonga eyokubiri oba hadithi eyokubiri, nabbi waffe alaihi salatu wassalam yagamba salaatu al-awwabin, salaatu al-awwabin, essala y'abantu abaddukira ennyo eri Allah. Al-awwab ye muntu nga buli kimwa yeeyuna wa Allah, ayangukudde eri Allah tabaraka wa taala. Yaga nti hiina tarmudu alfasila, hiina tarmudu alfasila, engamiya ento eyakava ku mabeere bwetandika okuwulira ebbugumu okuva wansi, Abawarabu awo obudde buba butandise okwokyerera nga kakuba ebigere bakayita fasila wetandikira. So eyo bayita salaatu ad-duha. Nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagisaala, era yagisaala ne basahaba ne bagikola ki? Yagisaala. N'abasiraamu beegatta nti salaatu ad-duha esaalibwa, era ze zimu ku sola zetufunamu empeera ewaani wa Allah tabaraka wa taala. Salaatu ad-duha erina rakaa za njawulo. Riwaya ezimu zaalaga nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yasaala bbiri, endala ne ziraga nti yasaalako emmeka? Ennya. Yasaalako omukaaga. Kyalabwako nga nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam asaala rakaa ezifaanana bwe zityo. Kakati bwe tuba tutunuulidde etandika ddi ekoma ddi? Etandika nga enjuba yakavaayo kigero kyaki? Kyaffumu. Ssaawa ng'emu emu kitundu eba ekoze ki? Evuddeyo basaawa mmeka? Bbiri. Ekoma ddi? Ekoma qabla zawaali, qabla azawaali, enjuba tennaba kutuuka kuva wakati katono, budde bwa dhuhuri tebunakola ki? Saawa mukaaga awo, mukaaga n'okugwamu, kiba kitegeeza salaati ekoze ki? Eweddeko. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Tweyanziza nnyo. Ono abuuza agamba omuwe obujulizi obulaga okunyenya omugalo mu swala.
obujulizi obulaga okunyiinya olugalo mu ssala we buli hadithi ya Wail yagamba nti wakaana yuharrikuha yad'u biha, nabbi yalinga olugalo alunyeenya nga alukola ki, nga alusabisa. Newankubadde nga abawalimu bayogera ebigambo bingi ku hailulati oba ku mbeera y'ettahiyaatu, olugalo lubeera lutya. Kawulo esooka olugalo tulusonga buki, busonzi. Era aktharu ahlul ilm yarawna dhalik, abawalimu abasinga obungi balaba ekyo. Abawalimu abasinga obungi balaba olugalo tulukola ki, tulusimba tulusonga busonzi. Riwayat, aktharu riwayat zonna zoogera wakaana yushiru bisababa, nabbi yalinga olaza naluki, nalugalo. Wakaana yushiru bil isbu'i, yalazanga n'olugalo luno oba yasomanga olugalo luno allati tali ibhamu, oluliranidde ekigalo ekiki, ekisajja kino yalinga alaza. So mulimu kulaza riwaya nyingi. Wabeerawo riwaya endala nga ziraga nti nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalinga alukola ki, alunyeenya. Wakaana yuharrikuha, yalinga alunyeenya, yad'u biha, nga alukola ki, nga alusabisa. Abamu ku bawalimu balaba nti riwaya erishadhu y'okunyeenya yukhalifu ma huwa asahhu minhu, eyawukana n'ezigisingako obutuufu, ezisukka kwemu. Aba ne baga nti la kulluha sunna, zonna ki, sunna za nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Era nze nange kawulu yange gamba nti zonna sunna zaani, za nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okusonga sunna n'okunyeenya ki, sunna. Naye ma huwa asahhu, kiriwo ekisinga okubeera ekituufu, olukola ki, olusonga, newankubadde nga nakiri kituufu. Wallahu ta'ala alam. Sheikh ono abuuza ekibuuzo agamba nti asaba bujulizi, asaba okumanya g'abamalayika abaana emibiro twali kutakamu. Sibamanyi sigali bamalayika baali bemitwala mu ttaka bikoleyo ki, nabbi asaba ku bitendo bisatu ebyabamalayika. Barakallahu fiik. Bamalayika balina ebitendo Allah tabaraka wa taala yabyogera mu bujulizi obutuufu, obujulizi obutuufu. Bitendo byabwe Allah tabaraka wa taala yabatonda mu kitangaala nga bwolaba ekyo. Yagamba nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khuliqatil malaikatu min nuuri, bamalayika batondebwa mu ki, wa khuliqatil jannu min mariji min naari, ate amajinne Allah yagatonda mu ki, wa khulika adamu mimma wusifa lakum, ate adamu Allah mutonda ttaka. Ekyo kitendo ekisooka. Kitendo ekyokubiri, bamalayika ulil ajniha, balina ebiki, ebiwawaatiro. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yalaba Jibuliiru ng'alina ebiwawaatiro 7, embasi erabidde mu hadithi, naye nga kimu bw'ati bw'akiteeka mu bufuku waggulu, toddayo okulaba biri eri, ng'atadde ekyowaatiro n'akigira bw'ati, toddayo okulaba biri ddawa biri eri. Mu bitendo by'abamalayika Allah tabaraka wa taala byogera ku Qur'an, la ya'suuna Allaha ma amara, la ya'suuna Allah, tebajemerana ma amara, wa yaf'aluuna ma yu'maruun, bakola ekyo kyennyini Allah kyabakoze ki. Ekyo nakyo kitendo bitendo by'abamalayika. Mu bitendo by'amalayika, ya'buduuna Allah la yafturuun, basinza Allah tebakoowa, tebalina kukoowa nga basinza Allah tabaraka wa taala. So basinza nnyo Allah tabaraka wa taala. Mu bitendo by'abamalayika nti bakka, balina nuzul bakka, ddala laylatul qadr tanazzalu almalaika bakka. Mu bitendo by'abamalayika yasufuuna sufufan, basimba enyiriri nga bwolaba tusimba enyiri zaki,
ez'essala era ne ku kiyama bagenda kujja bwe batyo. Owekitiibwa Allah tabaraka wataala agati wajaa rabbuka walmalaku saffan saffa. Allah agenda kujja ne bamalayika nga bali muki wajiia yaumaidin bijahannam, baleta omuliro jahannam nga bagugulirira ku bigaali, bamalayika nga bajja bagusika. Era Allah tabaraka wataala oluvanyuma lwokutuusa abantu bonna bajja kuba bakuuta buli yaumaidin yatadhakkaru linsaanu wa anna lahu dhikra. Omuntu agenda kubeera nga ajjukira buli keyakola konna naye nga tebikyamugasa ebyokujjukira byekola ki. So ezo ezimu ku sifa z'abamalayika wallahu taala. Sheikh, ekibuuzo ekirala omusiraamu abuuza agamba nti toyize olukwe bazimba zitunudde mu kikula ate nga yawulirako kosi omu nga amusomesa nti tetukkirizibwa kumala kyetaago nga tutunudde mu kikula. Kati abuuza ekyo kyalikooli atalina muzimbo ng'ali mu kyambalo oba naye kimutwaliramu. Hadithi bweri nga nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatugamba tuba tuyingidde marahil obutoyi obwo, la tastaqbilu lqibla wala tastadbiruha, temuyolekera kibla ate temukikuba ki emabega. Newabeerawo obujulizi obwokubiri nga nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalabwako ng'ali wakati w'emizimbo nga ayolekedde ekibula ng'ate akubye emabega shaami baseerabidde. Hadithi bwetu bweri. Abawalimu bayogera bingi ku nsonga eyo. Mu byo baaga nti omuntu bw'aba nga tali muzimbo takkirizibwa kwolekera kibula yadde kikubawo emabega. Naddala abantu abagendanga mu khala abagenda ku ttale mwabirabako abantu edda baali tebalina toyizi. Tozolaba sisitimu y'ettoyi yali luddawa yatandikibwawo nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kati civilization agenza akula bukuzi naye abantu bagendanga mu khala, ensonga lwaki bagiyitanga baitul khala, muntu kwesuula bantu gwe kasita otegeera nti wali bantu buli kitegedde. So barakallahu fihi. Nekibeeranga omuntu wabeeranga waali wazimbe azaala abasabi tekiina buzibu wallahu taala. Era sekako ekyo kyennyini abuuza nti migaso ki egy'okwerongoosa enfunfugu mpaka gyeyogeramu okusinga ebirala. Amafunfugu okusooka kwa byonna enkola emanyikiddwa era nawo ntwagiina nga bavuga eggaali twavuganga obugaali. Enkola emanyikiddwa era ebikolwa bya wano bikwatagana ne sunna eyo. Omuntu okubeera nga avuga eggaali addira ttaka eryo abakwekweza. Kakati obulungi bwalyo nti eririmu kemiko esobola okutta akawuka akali mu bukyafu. Kyobola bannabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe yamalanga okusitanja ddala ng'agenda okunaaba n'amala okunaaza private parts yakwata mu mukono guno n'agukuuta ku ttaka. Lwaki? Akawuka kafana ki nattaka. Akati ogwo omugaso munene nnyo. Ekyokubiri sunna ya nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa khayra alhadi huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Obulungamu obukyasinza okubeera obulungi bwe bulungamu bwa nabbi. Kiri ebirwadde ebitusuubula olwaleero kwabwa ku nabbi alaihi salatu wassalam. Tuba kubanga omubaka wa Allah twenyeza ku sunna ze bingi Allah yali bitujjiddewo. Wama kana Allahu liyuhlikahum,
Allah tasobola kuluzikiriza abantu wa anta fihim nga Muhammad yobali Allah tasobola tuzikiriza nga nabbi atulimu nabbi yafa sunna zina kubanga tuweevu gyetukola ki era abantu bwe batta sunna n'ebizibu tebijja tuggwako okutuusa nga tuzzeeyo ku sunna entuufu za nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baziwalala abantu bangi tebaagala sunna naye owalana sunna kuwereetera ebizibu anywerera ku sunna oyo Allah tabaraka wa taala asobola omukuuma mu bintu bingi. Sunna al-ihtifaadhi ala sunna, okwenywereza ku sunna za nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okumanya sunna kikulu nnyo gyetuli. Sunna z'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe ziva mu ddiini eba tekyali. Sunna bwe ziva mu ddiini eba tekyali. Onaategeera otya bwe basaala. Allah mu Qur'an yagambanga nti wa aqimu ssalata wa atu zaka warukau maa rakiin. Atunyonnyola nti basomera bino ku ruku bakutama bwe bati. Sunna za nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ne hijja yini yagati khudhu anni manasikakum as-salat sallu kama ra'aytumuni usalli. Sunna za nabbi Muhammad mukulya byatuyigiriza okulya omusiraamu bwaki yagula sammi llaha wakul biyaminika wakul mimma yalika. Soma linnya lya Allah nyekikuli mu maaso go isa bukolo gwaki. Ebyo byonna bitulaga sunna na bukulu bwaki. Kati sunna Allah yazimbirako eddiini yaffe. Kibolaba Allah tabaraka wa taala yagamba laqad kanat lakum uswatun hasanatun mwine ekyokulabirako ekiki mwine ekyokulabirako ekinene nga mukijja ku nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. liman kana yarju llaha wal yawma al akhir, buli yenna asuubira okusinkana Allah n'olunaku lwaki. Fadal naam sheikh. حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. Sigenda kudda ku byakabula buteegero ng'ow'obusaasala omunnyo kantuukire ku bubaka obuntumiddwa abakulu. Omukutu ogwajja okukutuusaako ebigambo by'oweekitiibwa Allah Gurawudha Islamic Media Uganda be bantumye okukutegeeza nti baakuleetedde okusoma okw'okumutimbagano. Enkola eno baagituumye Rawudha Islamic Online School mwe bagenda okuyita okukubangula mu kusoma Qur'an, okusoma yasalu na bepo n'okusomesa hadith. Ku nsonga y'esswala bazze bamazeeko nga muwogo mu kukusomesa obutuufu n'obukyamu bwayo olyoke obitegeere bulungi. Ku nkomekerero oleke kuviiramu awo ng'akaabira eddiba ly'enjobe. Oli wakusomera ku mikutu nga WhatsApp, Telegram n'enkola eya Zoom n'emirala. Weewandiise ng'oyita ku nnamba z'essimu zino wammanga okuli nooti 7 nooti 4 246 535 ne nooti 7 8 252 832 bikutuusibwa ku Rawudha Islamic Media Uganda. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. هل أتى على Sheikh Uganda waffe
omulala abuuza agamba nti bwe baba mu muzikiti obanga bali mu kuwaayo newabaawo abasobolwamuko mu kuwaayo agamba kya busiraamu kino kyokumukubira takbiira. omuntu bw'awaayo ne babeerako engeri gye bashajjaamu baleeta takbiira kya busiraamu ng'oli alina kyawaddeyo mu ddiini. akati okusooka kwa byonna okuwaayo kw'omuntu ekyalibadde kisinga okubeera ekirungi kuwaayo ng'abantu tebakoze eki tebategedde, wabula waliwo embeera etuuka amateeka g'eddiini gatukkiriza okuwaayo olabirweko abaki abalala. allah agamba nti ntubedu sadaqaati fanimmahi, omuntu bwayolesa saddaaka ye tekirina buki. wa in tukhfuuha wa tutuuha alfuqara, naye singa mugikweka mugiwa baki abaavu fahuwa khairun lakum, kyekisinga obuki. saddaaka buli ogikweka n'okufuna empeera ennyingi. nabyaga nti sabaatun yudhilluhum llahu fi dhillihi yauma la dhilla illa dhillu, abantu bamiteeko musanvu bagenda kuteekebwa mu kisiikirizi kya allah. olunaku awatagenda kubeerawo kisiikirizi okugjako allah kyagenda okuteekawo, olunaku buli kisiikirizi kya allah. naye mubbo mulimu omusajja oba omukyala ng'omukono gwo gwa ddyo gwawaayo, walam taarifu shimaaluhu, omukono gwo gwa kkono ne gutategeera ma anfaqat yamiinu, gyobwe kyakoze ki kyawaddeyo. kitegeeza ki? okweka byogenda kukola ki okuwaayo. wabula waliwo embeera ng'abantu tebaagala kusaddaaka nga tulina okubateerawo haali ey'okubeera nga bategeera nti omuntu awaayo yeefiiriza n'asacrifice nga n'abeerako nekyakoze ki kyawaddeyo. embeera eyo oli bwawaayo ne tumushajja naye tetukiyitiriza la tukithiruha, abantu bajja kutuuka okulowooza nti buli awaayo alina kusooka kuleetebwa ki takibiira eyo, so nga ate si kituufu. omulala batamuleetera takibiira anyiiga, olwo omulala tebamwogerako ng'awaddeyo n'ayomba olunaku lwonna n'aga nti kakati bano bemwogerako bakoze mulimu kiwa, ffe twazimba wano, ffe twakola kino olw'okuba yawaayo. so la tubatilu sadaqatikum bilmanni wal adha, temugezaako okunona saddaaka zammwe n'okubeera nga mwewaana n'okunakuwaza abalala. kalladhi yunfiqu maalahu riaa annaasi, ng'oli akwata saddaaka ye n'agiwaayo abantu bamulabe ng'awaayo. barakallahu fi sheekhe onaabuuza nti imaamu abeera mu kutuba n'asayira omubaka sallallahu alaihi wasallama, naffe tumusaalira. obujulizi obuliwo bulaga nti nabbi lwayogerwako tulina okumusaalira. yagamba nabbi waffe muhammadi sallallahu alaihi wasallama, ragima anfu murii thumma ragima anfu murii, omuntu afa azikirira gwe wenyini lwalekokolo. man dhukirtu indahu, oyo wenjogerwako walam yusalli alayya, n'agaana okukola ki okumusaalira. okulaga akabenje akali mu kugaana okusaalira nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallama nga ayogeddwako. oluvannyuma ensaalira y'omubaka muhammad sallallahu alaihi wasallama ematalinga nayo. olwo abantu abeegumbira emize nga bo bapaatikawo ebigambo byabwe ne balowooza nti okusaalira nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam. nabbi yayigiriza bwe tumusaalira, allahumma salli wasallim ala nabiyina muhammad.
سالي النبي في محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وهذا هو أفضل صيغه، أفضل الصلاة على رسول الله وسالد النبي وجاسز وكبير وكروج صلاة إبراهيمية. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. نسالي لنرنيني إذا جاكو بجلسي وبرغات النبي تمسالي لبجلسي ekyokubiri oba ekyokusatu okusaalira nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumusaalira ebiseera byonna, tewaliwo kifo kyeyawulidde oba ekiseera ekyeyawulidde kyetusaalira mwani nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ebiseera byonna tumusaalira, wabula waliwo ebifo nga nabbi yatugamba okuyitiriza ennyo okumusaalirako. Mu bifo ebyo olunaku lwokutaano n'ekiro kyabyo أكثروا من الصلاة علي في كل يوم الجمعة وليلتها. ويتيروكم سالين يقول نقول الجمعة نيشرو جاتي وبانا من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه بها عشر. أصلي لهم الله يا مسابق ساسنا كوي إمروني بك إمروني صوت سالين النبي في محمد صلى الله عليه وسلم يبسيرا يونا تبوزو شابدتي wabeera mu jjuma ne boogera ku tusaalira nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akkirizibwa okumusaalira naam omusaalira, wabula olunaku lw'ejjuma tuba tusaalira nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumusaalira obutakosa ate balala batulira, obutayisaamu nnyo maloboozi nga bwe liri effujjo ly'abantu nga ye baamugamba nti bw'otaleekanga tosaalidde nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dini yaffe si ya mivuyo, tusaalira nabbi waffe Muhammad mu ngeri y'ekintu kiramu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Teri kubuusabuusa, waliwo omuntu akwatibwa awukangula mu ddoboozi, wabula ejjuma oba ogitunuulidde erina empisa zaayo bingi nnyo nga tetubikola ku jjuma nga nabbi ebiziiza. Osobola okubikolera mu bifo ebiki ebirala, naddala mu kutuba. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba man massa alhasa, akwata okukwasa akayinja wal imaamu yakhutubu, nga imaamu asoma kutuba, fakad laga. Man qaala li akhihi, agamba okugambi muganda we uskut sirika, wal imaamu yakhutubu, nga imaamu asoma ki kutuba, fakad laga. Abeera akoze ki? Abeera azannyidde mu ssola bwemuga kiki bamuzannyira ku. So ne bw'obeera oyogera byoyogera yogere mu ngeri ey'empisa okusobola okukuuma ekitiibwa ky'ejjuma. Barakallahu fiikum. Sheikh ono abuuza nti agamba nti omukyala akkirizibwa okukola adhaani mu nnyumba ye. Omukyala akkirizibwa okwaziina, twakirabako emabega eri, tulaba ebigambo by'abawalimu aboogera abamu nga basahaba ba nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nga Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Umar n'abalala, nga baaga nti inni la amna'u ima Allah an yadhkurna Allah, kisobola kuziyiza bazaana ba Allah kutendereza Allah. Wa al adhaanu mali'an bi dhikrillah, okwaziina kujjuddemu kutendereza Allah. So nga balaba la maani linnisa bil adhan, tekirina kigaana bakyala kubeera nga bakola ki, nga baziina okukima essola, naye yafaalunahu sirran, tebakikola ku muzindaalo. Abaga nti yafaalunahu khaftan, bakikola ma baina sirrin wa irtifaa sauti, tawanika nnyo eddoboozi ate talisa nnyo kasita wabeera nga tewali baki basajja. Eddoboozi ly'omukyala si bweriri, eddoboozi ly'omukyala si bweriri, wabula Allah yabagaana okwanika amaki. Ekyokubiri yabagaana okubeera nga amaloboozi bagagonza, naddala wali abakyala
فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض bakyala mmwe bwe mubanga mmaze mutya Allah tabaraka wataala temugonzanga amaloboozi gammwe ekireetera omusajja alina obulwadde bw'obwenzi mu mutima gwe kulowooza nti oligonzezza ogendereramu ye agenda okumaliriza takwenzeeko. Allah yali agema sadda lidharia naye Allah teyagaanako mukyala ku lulimi era teyamugaanako kutendereza. Allah tabaraka wataala yagaana kugonza ki ddoboozi. Obanga agaanye kugonza ddoboozi kiba kitegeeza oba tagonzezza asobola okukola ibaada ez'enjawulo ng'azoogera. Barakallahu fi Shekhe asaba kumusomesako kuwa yasomanga atuuse okuliza abasiraamu nange ekyange kiri awo ate zitaliza abasiraamu. Okusooka kwa byonna bwe tugenda mu makbaru oba mu makaabiri muslimina kyetulina okukakasa ekisookera ddala tugendera nniya yakulambula kabbuli ezo. Era nabbi yatuta ffenna nga talina gwaliseeyo. Ala wa in kuntu laqad nahaytukum an ziyarati lqubur ala fazuruha, nali mbaziyizza okulambula kabbuli kati muzikole ki zirambule. Bwatyo nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam bwe yayigiriza kibeeranga musiraamu yenna akkirizibwa okulambula ki kabbuli. Rijalan kana au nisaa, babeere basajja oba baki bakyala, teriyo agaana n'atuwa ensonga nti okulambula kabbuli tudhakkirukum almaut, kubajjukira nti nammwe mugenda kufaanana ng'abaliwa. Akati eyo illa eriwo terina gwesusula, wallahi terina gwesusula. Wabula omukyala takkirizibwa kulambulira kabbuli naddala ezinaamuviirako okubeera nga yeeyagulayagula n'obutagumiikiriza n'okwogera ebigambo ebitalina ki kulambulira kabbuli ennyo olwakasudi eryo nga yaziika omwana waawo buli kaseera agendayo ayogererayo ebigambo ebitalina maki. Ekyo amateeka g'eddiini gakigaana olw'ensonga mulimu okukuba ebiwoobe ebitalina maki makulu. Ensonga ey'okubiri nti okulambula kabbuli tusabirayo duwaaki. Agenze okulambula kabbuli kyosookera ddala okutegeera nti abaliyo baganda basiraamu. Baganda buli wewatuukako kusooka kubatolera ki salaamu. Era nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam adikaali ze yasomanga yagambanga assalaamu alaikum daara qawmin muminin. Oba oluusi ng'agamba assalaamu alaikum ya ahla diyaari, emirembe gibeere mumwe ekifo ky'abakkiriza abali wano, oba abantu abali mu makbara eno twaleka wano tuziika wano. Agamba nti wa inna insha allahu bikum lahiqun. Bwe tunaabanga min almuminina walmuminaati, abakkiriza abasajja n'abakyala, wa inna insha allahu bikum lahiqun, ekiseera kyonna naffe tugenda kufa tubakole ki wali point wa inna insha allahu bikum. Akuba abantu babyogera bwogezi n'akomawo, ekyo ekigambo kitegeeza naawe ogenda kufaanana nga bano. Wekujjukira okufuukwa namadda. Wa inna insha allahu bikum lahiqun. Nebwoneebeera ddi Allah naffe atuleeta wano. Nebulibeera ddi Allah atuleeta mu mbeera efaanana bwetyo. Awo omuntu bw'asikira ekifaananyi kikyagenda okubeera, era aba atuukiriza obukulu bw'okulambula ki kabbuli. Amma kugenda ebugenzira kubanga kikujjukiza okukola ki okufa. Kyovubaga wasabira edduwa logati nasalu llaha lana walakum alaafiya. Tusaba Allah tabaraka wataala gye tukyali mu duniya nammwe gye muli mu kabbuli. Tusaba Allah abalongoosereza abawe abawe alaafiya, abawe obulamu bwayo nga bulungi. Eyo dhikiri gye tusobera abantu abali mu kabbuli, abaziikibwa baganda baffe ne bannyinaffe. Tusaba Allah tabaraka wataala kutubanga atujjudde atusaasire nga tubasinkanye. Tusaba Allah tabaraka wataala atusaasire. Barakallahu fiikum.
kyobuuza kigamba kyate y'omukaafu buli omukaafu tugisomeraku ki amma ey'abakaafu bwe tugendayo tetubatuulira salaamu nabyegaana okutuulira abakaafu ki salaamu la tabda'u lyahuda hayyan aw mayita ekigambo ekyo nabi kyatugaa nti totandikanga omuyudaaya n'omukatuliki n'essalaamu abeere mulamu bamuki nabbi kyeyatwawulirawo tubatandika na salaamu oba ali mu kabbuli oba atambula tutandika na salaamu lwaki anti kaafi era nabbi yalinga atoola salaamu nga awandiika ebbaluwa abantu bakimanyi bulungi nnyo abakkiriza abasookawo oba otagambidde ebitabo by'eddiini yagambanga atya bisimillahi rrahmani rrahim min muhammad rasulillah ebbaluwa eva wa muhammad mpaka wani wa allah ila herakla oba ila najashi ila herakla azimi rum egenda wa herakla kabaka w'e Roma oba omunene w'e Roma oba paapa w'e Roma assalamu ala man ittaba alhuda tuniya nabbi gyati salaamu gyatu assalamu ala man ittaba alhuda eno salaamu gitooleddeyo yekka goberera obuluma assalamu ala man ittaba alhuda wassalamu ala man ittaba alhuda anaagoberera obulungamu salaamu yange gwe njiwadde ekyobola yagati waidha sallama alaikum ahlu lkitab faqulu wa alaikum bwe bakutuulira salaamu baati nga bebatudde gamba wa alaikum waliwo abamu walimu nga balaba nti bwe kiba nga kiyinza okumuleetera okuluŋŋama tusobola okujana ng'omulaba yeeyunira nnyo obusiraamu semberedde osobola okujana nawulyako bigambo ya Sheikh Albani allah musiime ng'alaba nti omukaafu bw'omulaba nga salaamu eno bw'ogimwanga kiyinza okumuleetera okwongera okuluŋŋama ahsan osobola okugimwanukula naye nabbi sallallahu alaihi wasallam yatugamba bakutuulira gamba nti waalaikum ate bw'okiraba nga kijja kumweyagaza nga kimweyoneze bweyoneze ndaba bampa n'essalaamu agaana okusiramuka obutagimuddamu kyekisinga obutagimuddamu kikikola kiki bintu ebisinga okubaluma salaamu bintu ebisinga okubaluma attamiinu kigambo qawlukum amin waraa al-imam tuga nti amin abayudaaya nadda ma hasadatkum al-yahud abayudaaya tebabafuniranga kunsaabwa mithla ma hasadatkum fi qawlikum amin waraa al-imam ng'ekigambo kyemuga nti amin mabega wani wa imam barakallahu fihi jazakumullah khair olwobudde katusembeyo kibuuzo kino omusiraamu abuuza nti kunuutu mu swala ya subuhi enakulenge kunuutu sala ya subhi era mu lwekya nabbi sallallahu alaihi wasallam qanata shahara nabbi yasomako kunuutu omwezi mulamba naye yakikolanga fi nawazil nga waliwo ebiguddewo ng'entalo waliwo olutalo oliwo balwanyisa abasiraamu nabbi qanata shahara nga olunaku asoma si swala emu yokka ya subhi buli swala zonna abamu mu bamadhahibu naddala abashaafi n'abamalikiya kunuutu bagisoma ku subhi ate abamalikiya bo bagisoma sirran ate bagisoma qabla arrukuu bagisoma tebanagenda kuki kumabiivi olumalayo mathalan qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad nga bagisoma kyama asirikawo akaseera nagisoma kyama abamalikiya twasalanga nabo nokola nabawangaliramu nkonyi ate abashafiiya kunuutu bagisoma baada arrukuu atuvudde ku maviiri era nga yesunna
kyasinza okumanyikibwa ennyo bagisoma mu lwatu era bakikolanga oluvannyuma lwaki lwa asubi bakikolanga ku subi naye ekituufu kiri nti kunuutu tuzisoma ku nawaazi ne ku witiri. Nawaazi tutegeezaamu biseera ebyobubendi ne ku witiri ekiro tusomerako ki kunuutu. Hasanu ibnu Ali yagaa nti allamani rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kalimaati nabbiya ntigiriza obugambo aquluhunna fi kunuuti witiri ngusomere kunuutu yange yaki ya witiri naboogera allahumma hdini fi man hadait wa aafini fi man aafait wa tawallani fi man tawallait allahumma barik li bil khayri fima a'tait وقني واصرف عني شر ما قضيت وقني شر ما قضيت. ebyo ebimu ku bigambo ebiri mu kunuutu nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayigiriza muzzukulu we Hassan mutabani wa Ali abisomerenga mu witiri. So okusoma kunuutu ya subhi bangi bawalimu bagamba nti si sunna okusoma kunuutu ku ssala ya subhi era bakikoze fakad khalafa sunna newankubadde nga madhahibu kiri mumadhahabu gabawalimu jasanga nga mwalimu omu ekyo ekikallada ne bakijjanga ku kiseera nabbi kyeyafuniranga mu nawaazi n'asoma kunuuti kumpi omwezi muki mulamba walilmu inda Allah barakallah fihi. Naam, ebibadde ebibuuzo bikife naam. ensonga ya kabuli nam katono nnyo ebibadde ebibuuzo byaffe atawulidde ekibuuzo kyekyawula yakiwulira omulundi oguddako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. alaikum salaam. Good,